Munda Uganda ali concerned eri music industry nobula bwa muganda wa muganda fe Alion Skinny ampadde obaka buno mbumuwe mbumusadde mwajja bulya nenga nze nga sina kuzanyara kuga muganda wange Alion Skinny ba lususu lwa kimenke oba diba lya kimenke bakutambulirako ba musician oba artist bakutambulirako state ekutambulirako mwongeri ya mwaba endala na iye mwaba ntubo ino kwe wala mbula mungu mu music industry we wala msaje kubaita balam baruga hale nchidamu mwaba ntubo ino kwe wala we wala msaje kubaita balam baruga hale ona kulori sinka na balam unotule mu meeting oba meeting elimu mwucherelezi oba elimu krozido oba chichi uwagendo kuva onisivuko yu eyo kubona abona ona kulori sinka na mama fina wagenda kuvona kulolo kubona abona ekirala we wali kugenda nnyo kufuna buli mwaka kuleta microphone yakujja ko interview nacho chewale bwe baka bange bagenda kuwa nga sina kuwa waka buno owamo na Uganda are concerned about your life nembera ze za buli jo kamalo kusanya baka buno bwa mo na Uganda akulumirirwako then ni tukengere ku information ya Museveni jenda na mugenda kutia Museveni timwe fuli de tachategera kubanga chiyabala chimubale chimubale yake nyine buno bakabwa alibwa bwa rusulu wa chimenge Alion Skinny mugana ikaju byose byote akansobye oli bulungi mukama katunda ye bali kukuma akati nyine chintu chenje okusaba mu muganda wange era che manyo okiraba muvubuka ono omulaba muvubuka wa ghetto omumanyero omugoberera yo omuku bayine tutumu okuva omwaka guno ebwatandika na bulinga bungwako musically era oyo muku bantu asanyusa abaana ab'emyaka gye kulawudi ajipuli nze okugiza kusaidiye otunulira abayimbi nga bakenza abaali bakikuba tebakyalina nyimba kuba kenzo ne international takyagenda ensonga lwaki nkuleetedde ekifaananyi ky'omuvubuka oyo oba n'okukusaba okuwoninga omuvubuka oyo kubanga owulirizibwa abantu bangi era bweyogera ekintu bagamba gundi yayogedde kyo olaba nti ne listi gyowata eya abantu buwata bonna basattira ne mawu n'ajogera kubanga baali bakiraba nti boyogedde bazze bafa wagamba waliwo omuyimbi omunene agenda okugwa oba bagenda kutta mu bayimbi wabula mayinji okufuluma eggwanga ebigambo byasatuleetinze eby'omu nvuuvuumu nti okufa kwa Isima kwali kutwala mayinja era ayinza okuba nga abadde anaatera ku kitaba kinnyo wabula mayinja yasimattuse n'agenda bw'otunuulira ebintu bino kale tugambe nti sitanti oba ki basobola ogipanga bwe batyo naye famire ya bakamiliyoni olwedde eriko omusaayi muganda waabwe 47 ya 5 ife bitategeerekeka kamiliyoni natta omuntu kamiliyoni okuttako omuntu kyobalaba nti balambu bamukozesa buli lwe baagadde kati oyo baamusadda mu nkwaba kitegeeza mu famire y'abamayanja tasobola kugyayo muntu yenna agenda kuyimirira kusaidiya abantu wabula omuvubuka ono ebikolwa bye ne sigino zaakola ffe nga abagoberera musiki n'abalaba ku musiki wa bajamaica ayina abajamaica baafaanagana abatambula n'ebikoosi by'abantu ebibinja ngaba pulezidenti Bobi Wine bwe baakikolanga bwe baalwaniranga ne bakamiliyoni mu siriki era omuvubuka ono bw'otunuulira olwaleero bamulaba ku gulawundi waali era ayina eddoboozi lwaki nkusaba omuwoninge bambi ndabanga ezandibadde sacrifice okuva mu bayimbi baliwo basaddaaka Museveni z'ayinza okukola mu bayimbi bali abazze bamuliira essente bayinza okukikola omwana ono omuto n'afiira mu kavuyo lwa nsonga oli omuprovokinga kati midiya envuga gy'ekivuga eyagala ono addiza oli wabula ono mukuddiza oli oba kibaddewo oba tekibaddeewo oba mu buteegendereza bwe bayinza omutega abantu ne bamulumba bwe bamulumba ne bamukola ekintu Spice Diana kye baamukola Spice Diana omuntu oyo yafiira ku kivulu kye katonda y'amanya asobola obbanga yamutta nga bwe bagamba mbu yamusaddaaka oba nga teyamutta wabula olwaleero ekintu ekyo kyakwasa Spice Diana kyova olaba nti ayimba ne ku bivulu bya Muhoozi naye nze nkimanyi tayimbayo lwakwagala wabula olw'ekikolwa ekyo ekyaliwo oba kyali intentionale oba nonti wabula bw'otunuulira ekintu ekyo bwe kyabeeramu mu bayimbi abakazi yali asituse nga n'omuyimbi gwe bayitanga omunene Shiba yategeka ekivvulu
namukuba kitegeza si spice yali yetagibwa in terms of number kati omuvubu kono gwe kiri bw'omulaba in terms of number za muyazina bamunoonya we bamuteera mu ssaga emutwaze wa muhozi forcefully nga bw'olaba bagula bite bandi bani bwebazi babakola kati yeetaaga omuwuninge mukko ategeere lwa nsonga ndaba nga kyekintu kye bamupangira ate era basobola omumulya mu kumulya nga baagala okuteekawo obukwakkuliza obuyoola abaana b'omuggeto mwonna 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 kuba bamanyi kyagulanyi mw'ayina abantu byebintu byendaba bye baagala okukola omuvubuka ono byebintu byendaba bye baagala okukola omuvubuka ono nga bwe baasika spice bajjamu tegassaga oba ku bivvulu by'oba ategese oba agenda okuyimba wabeewo akavuvungana akamulumba wabeewo omuntu gavumenti gwe yettira kubanga bw'otunuulira ebintu bino bwe baalwanidde ono oba palasi bwe yamukoledde ne poliisi yabaddewo kiki kyabadde kireeseza poliisi eyo ono kubaako kavuvungano kaakola bw'akola akavuvungano poliisi kyabadde tekijigana kuba masasi 8 awo ne bakusuula abantu nga 5 ku ttaka eitha ni bamubani ngo kuyimba ngechimujayo chimusaza kumuza mikono gya babalamu kubaka kati bakunganya buli muyimbi uye bye bye 2026 sega tutukanga katuna tatu yambi bantu kusituka kuja kwa Museveni wa Museveni kufana cho death bagalanga bayimbi bonna bayina mu nkwawa of which bategedde Muhoozi bwatambula tasobola kubeera ko walaze ne bagamba Muhoozi ajja abantu ne bajja kale kitegeeza ki bagenda tandika kitegekera mu festivals mu bivvulu ng'abayimbi nga bwe walaba bwe baali eri ku boda e Rwanda kati nga bakitegeka bwe batyo ng'abayimbi bajja ne bayimba kakati after in the process baletengamu Muhoozi ayogerengako mu bantu bagambe yakumye olukuŋŋaana lw'abantu bwendabamu mbeera bulungi kubanga lwaki gamba ebigambo bino olaba abantu abo batta radio eyali amanyikiddwa ensi yonna naye nga radio kyaviikayo ne kigamba nti ebyamusa byalimu endabana ya ssente bye baabasuubiza bwe kiva ku ekyo yagaana ddiri okuddamu okukolera gavumenti ne bamutta omuvubuka gwe baakwata mu kutta radio walizzemu mulabako mu kkooti naye nga olina vidiyo gye wakolako kuno otugamba balamu oba ne bikulu baaliko mu lukwe lw'okumanya okufa kw'omuvubuka oyo kwekitegedde naye muvubuka gwe baakwata mu kutta kwa radio yali azzemu okulabikako taddangamu wali olabyeko kkooti ng'etudde nga bawozesa tekiddangamu lwaki kamiliyoni oba wizo yali ayimba naye teri yali agenze mu kkooti seeking justice eyo famire tagiina wayi nti neera omuvubuka oyo yennyini aprovoking ono omulenzi omusajja watu atalina na busente bwe yakoze mu music era ava mu bamayanja famire eri famire baagikwata bagiina kati bagikozesa kitegee kati omuvubuka ono asobola okukolebwako obulabe obupange eitha naafa oba naasibwa kakati ng'ekigendererwa basindika signo mu bayimbi bonna nti bw'ogaana okukola naffe era abayimbi bonna kyobumanya nti kati abamu babatuuke nga bapaga bw'ogaana okukola naffe kino kikutuukako nga bw'olaba gundi ne gundi atogera kubaloopa waza bunaawo so omuvubuka ono yeetaagamu ngabo z'oyamba abantu abalala mu bitongole eby'enjawulo yeetaagamu okuwabulwa kuba bagamba embuulirire tifa yonna kati ebisigadde n'abikulanga ye naye ndaba nga banaatera omusuna ebyo bigambo si byange bigambo bya munnayuganda ayagaliza ensi emirembe n'ayagaliza ddiba lya kimenke okubeera nti musajja akola emirimu gye ate nga mulamu bulungi.